Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbalamusiza mwenna baganda baffe wonna wosinziridde okutulaba. Amanya yenze Sakozi Farouk. Wano wendi ndine Dr. Smiles. Dr. Serumaga omusawo ow'amannyo. Baganda bange nabaleetera omusawo ono ne mumbeera bubi nnyo. Ne muŋŋamba omukulu oyo muleete tulina ebizibu twagala atusomese atubuulire ekigenda mu maaso. Mwebale mwenna abatulaba Channel powered by Sozo Popera Gonzala bobo ine bya wake by'omunju ng'obikoye bya gym bya restaurant bya bala bimowe byakuwemu sente okivemu ne mugana wafasula moto wali agamba nti oboyagala moroka genda okukibanja mpola agikuwe omaleya kuwe kati tuli wano kitugenda okukola olwaleero tetwagala bamalira budde tugenda kubanga addamu kye mubuuziza kuba nataddeyo wano ku post ku YouTube ne mbagamba oboyina bonna ekibuuzo kyoyagala okubuuza ekikwatagana n'amannyo kiweereze era baganda bange ne muweereza ebibuuzo agenda kutta kimu ku kimu question and answer tetwagala nti ate wazaalibwawa simanyi gwani oli mufumbo tetubyagalamu kyemubuuza kyaddamu mwebale nnyo okusindika ebibuuzo musindika ebibuuzo nja kubanga muleeta kyotategedde ng'obuuza. Dokita nkulamusiza. Ogamba otejja kwongera ku sauti. Sina tabu ndi bulungi ndi mulamu mwadde embeera gye tulimu nammwe mugiraba yazi mask naye eddoboozi yange teriyinza vaayo bulungi kyenva nzisizaamu katono nsobole okunnyonnyola bulungi abantu bategeere kye mbagamba. Dr. Gwani amanya gayenze Dr. Serumaga John Vianney agantuumibwa then aga brand aga social media bampita Dr. Smiles. Dr. Smiles UG. Yes. Kulaba ne baserebu nakulaba ne Peter Mazi wange nenga ne Peter Mazi abeera waawo. Yankubira mukyala we yankubira. Okay. Nze nga simanyi nti ne Peter Miles yajja. Mukyala nangamba I want to see the dentist wichi. Okay. Najja mba ndi awo ng'ayingiddewo n'omunene wa nagivuga okuva entebe. Yagivuga okuva entebe. Dr. Smiles omumanyi. Mumanyi? Yagivuga okuva entebe. I've been trying to push. Yeah. I've been trying to push. You know, in this era that we are in, oyina okupushinga. No connecting. Kubanga the more you reach out, abantu abasinga baliyo tebalina information ku mannyo, tebalina kye bamanyi. Naye nga balina ensimbi ezisobola obigonjoola. Okitegeera. So kati awo kyenvanze si ngezezaako nnyo ogenda ku TV ezimu naye ne bakuzunza ne bakuze eno ne bakwetoolooza naye nga nze nkimanyi power eri wano ku social media. So kati ffe kye twasazeewo Dokita ffe tuleete abantu tubawe information because naffe tetulina nnyo kye tuyinza baddiza wabula okubawa content ono abagasa. Omuntu n'abeera n'ekizibu ekyo naye nga tamanyi wadda oli ne bamukula amannya ate oli n'agamenya bumenya ate n'amuleetera bizibu naye nga yeebuuza wadda nga tategeerawo. So Dokita olwaleero kye tugenda okukola baganda bange babuuzizza ebibuuzo kuno ku social media ku YouTube kuno n'abatereddeyo post ne bagamba mubuuze ekibuuzo buli kyoyagala otegeera ku mannyogo buuza Dokita akuddemu. Kansuubira oli ready okuddamu buli kibuuzo. Ndi ready nnyo kubeera bulijjo nninze kuba wansuubiza nti ogenda kukomawo era mbadde nninze buli ndaala kuba ansa zonna nzirina. Ozirina? Nzirina. Alright. Baganda baffe tugenda tandika n'omukyala bamuyita Rina Case. Rina Case agambye nti Gospel Live Die Hard, thanks for being updated always. My question is amannya agalimu ebituli agazimbira sente mmeka? Secondly, kiva kuki okusanyalala amannyo? Thirdly, amannyo nkola ntyo gafuula ameeru? Bibuuzo biri bisatu mu kimu. Rina Case yabuuza. Kati Rina Case amannyo we gaba ngalimu ebituli tugasementinga tetukozesa ono sementi abantu gwe bamanyi gwe bazimbisa ennyumba noddo. This is dental cement akitegeera bamukola mu materials ezikola ki ezisobola okuyamba okuddaabiriza amannyo. So we fill them first kyetusooka okukola tulirongoosa munda ne tujjamu emmere bayeewogomyemu kuba bacteria zibeeramu eyo mmere ziba zifeedinga ku eyo emmere ne zizaala acid oyo yayonoona erinnyo oba yalireetera okubeera nga libomoka. Kati kyetusooka okukola tusooka ne tulirongoosa munda then ne tuteekawo sementi oyo
n'obeera ng'erinnyo osobola oddiriisa bulungi. Kati n'ekirala abuuzizza ki ekireetera amannyo okusannyalala. Amannyo ekigaleetera okusannyalala ekisooka ebintu bye tulya. Abantu tulya nnyo ebintu ebiri acidic. Ebintu ebiri acidic bye bino nga bw'olaba soda. Ebintu ebirimu acid. Soda yenna kiri nti alimu gaasi wa carbon dioxide ki ali acidic. Fizzy drinks, buli drink yonna gy'omuntu gy'asumulira negira okitegeera eri acidic. So omuntu ebintu bye tulya bisobola okuleetera amannyo okusannyalala kuba bwe bibeera acidic bireetera ekikuta ky'erinnya ekyokungulu okubeera nga kiggwerera okubeera nga kiggwerera ekivaamu ne kyexposing ekikuta ky'erinnya ekiddako kye bayita dentin. Ekikuta ekyo ekiddako kiri very sensitive okuba omuntu awulira amannyo gasannyalala. Kati ekyo just diet omuntu ng'ali ekyo then kati ekya diet nga kivuddeko ekintu ekirala kireetera amannyo okusannyalala amannyo okubanga makyafu. Amannyo bwe gabanga makyafu emmere neerwako ebbanga ddene etuuka akaseera neeguma. Bweguma creating ekintu mu lufuutifuuti tuyita calculus. Kibeera kya white nga kiri ku linnyo naye nga kifaananira ddala erinnya eri omuntu aba agamba erinnyo lyange libomoka naye ng'ebeera mmere nga yatuuka emmere etuuka akaseera nejja calcium mu malusu. Bw'ejja calcium mu malusu ne kigumira ku linnyo mu lufuutifuuti tukiyita calculus. Kati ekintu ekyo buli wekyongera okwakimulatinga ku linnyo kireetera ebibuno bino okukola ki okwonooneka. Ebibuno bino bwe byonooneka oba okulwala kye tuyita gingivitis. Ebibuno byaffe bino bwe birwala nga ebibuno ebyo ye supporting structures z'erinnyo byebisupporting erinnyo okubeera nga liri mu kifo kimu. Kati buli kibuno we kirwala kita erinnyo ne kikola ki ne kidda ebbali oba ne kiggwerera ne kikka. Ekivaamu nti exposinga paati y'erinnyo eri mu neck waneeno olaba ekigalo kyange kineeno lino lyerinnyo naye olaba waneeno kano akabubi katugambe ekibuno we kitandikira. Ekibuno kino kirina paati y'erinnyo gye kibikka eri sensitive. Kati buli we kirwala ne kivaawo ne kyexposinga paati eyo otandika ofuna okusannyalala kw'amannyo ate nga gabuliidingana nnyo. Kati awo oba olina okujja mu basawo ne tusooka ne tugooza ne tuggyako ebyo calculus. Bwe tumala obbijjako tukuwa eddagala erijjanjaba ebibuno ebyo ne biteerera ne biddamu ne biguma. Wabuulizza amannya agalimu ebituli ga ssente mmeka ogajjanjabira mmeka? Amannyo ag'okusementi nga turenjinga kuva ku 6,000 paka ku 8,000. Tutunuulira ebintu bingi sayizi y'ekituli ekituli kiri ku linnyo ki kubanga ebika bya sementi byanjawulo byetukola ki byetukozesa okuddaabiriza amannyo. Lina Keeza akufunye. Muganda wange Geoffrey abuuza how can one control teeth removing? Now simanyi kyategeeza muntu kujja kubanga ajjamu nnyo amannyo oba kubeera nga ye buli linnyo agenda bugenze bwa musawo n'alijjamu. Naye nja kibeesinga ku muntu ng'alwadde amannyo ge buli ssaawa nga gavaamu gokka nga tagenze na wa musawo akeera bukezi ku makya n'awulira erinnyo mu kamwa. Kati tuddayo ku kiri kye nakugambye nti omuntu buli lw'otasenya ebiseera ebisinga ng'ogenda okwebaka emmere neesula ku mannyo. Emmere buli weesula ku mannyo bacteria zino zo zibeera zifiidinga ku ki ku mmere eno nga zizaala acid. N'ekirala malusu gaffe ag'omu kamwa n'ayingira mu mmere eno ensigadde ku ki ku linnyo. Emmere eyo n'eguma ne creating ekyo ekintu kye bayita calculus. Kati the further the accumulation ey'ekyo ekintu kireetera ekibuno okutuukira ddala ne kiviira ddala ku linnyo erinnyo ne lisigala mu bbanga nga lisigadde just mu ggumba. Kati akole ki? Kati ekivaamu erinnyo we linyeenya nga livaamu toliwulira nadde wulira oluusi oyinza n'okuba olya ekyo ekizibu bakadde be balina okifuna. Abantu abakadde be basinga okifuna kubanga be ebibuno byabwe biba bitendewaliddwa nnyo olw'ebbanga eddene. Omuvubuka tolina kifuna, tolina kubeera ng'okifuna ng'oli mu kulya ate erinnya ne livaamu. Tolina kifuna. So amagezi ge muwa balina kujja wa musawo ne muwa oral hygiene instructions ne muwa engeri gy'okuumamu amannyo go nga mayonjo. Nange mwennyini ne nsooka ne ngooza
right. Helen Nalubega yabuuza, how can one avoid halitosis? Halitosis kitegeeza ki ye? Halitosis ono simanyi musawo. Kitegeeza bad breath. Bad breath. Oba mal odor. Halitosis. Okay. Halitosis kitegeeza kubeera muntu nga akawoowo akava mu kamwa ako si kalungi. Halitosis. Omuntu akyewala atya? Hygiene, oral hygiene kyekisookebwako okusenya amannyo ng'omaze okulya. Naddala ng'ogenda okwebaka ng'omaze okulya sapa n'osooka n'okola ki? N'osenya. Ekirala ebintu bye tulya. Ebintu ebimu bw'obirya bireetera omuntu okubeera n'akawoowo akabi mu kamwa. Bintu nga ki? Nga galiki. Galiki omumanyi? Galiki mumanyi. Kaleetera akawoowo akabi mu kamwa. Emize abantu gye balina ng'okunywa sigala, okugaaya amayirungi, okugaaya taaba, ebyo byonna bireetera omuntu okukola ki? Okubeera ng'alina akawoowo akabi akava mu kamwa. Then ekirala ekisembayo, abantu abamu babeera n'endwadde. Endwadde z'amawuggwe, endwadde z'ekibumba, endwadde z'ensigo, diabetes, sukaali. Ezo endwadde ebiseera ebisinga zireeta omuntu okubeera ng'alina akawoowo awunya akamwa. Ye omuntu agamba nti musawo nze nkeera ku makya n'ensenya buli kimu n'enkuuta amannyo n'enkola buli kimu naye ng'akamwa kakoze eki? Kagaanye. So omuntu bw'atyo kye tumukolera tusooka ne tujjanjaba kiri kyalina ne kiwona. Bwe kimala okuwona kiri kivaawo kiringa symptom yakiri era kiri oluvaawo nga breath etere. Shamimu abuuza, good morning doctor. They put cement in my teeth, but now I feel pain eating both cold and hotness. Hot things. Awulira obulumi. Feeling eyo baba tefunye bulungi marginal seal. Marginal seal kwe kubanga bwe tutaddemu ka cement kano. Ku sides kuno kwonna kasirinze bulungi, tewali mmere weesobola kukola ki? Kuyita. Naye sometimes abamu marginal seal eba sikola ki? Si nnungi. Kati buli bw'obeera okulya emmere yeekwekaawo mu makkati ga sementi n'erinnyo. Buli mmere eyo bw'ecollectinga bacteria zifuna entry point okuddamu okukola ki? Okutawaanya erinnyo lyo. Okitegeera? Ne ziyingira ne zigenda wansi wa feeling gye baateekamu. Wansi waazo tuziyita recurrent caries. Wansi waki? Wa cement gwe baateekamu. Kati we zigenda wansi wa cement zo nga zeeyongerayo paka mu mutima gw'erinnyo mu luzungu gye tuyita pulp. Ekivaamu ng'otandika owulira pain. So that is I think the reason why she's what? She's feeling pain. The solution to it is doing a root canal. A root canal treatment. Ojikola? Njikola sebo. Okay. Dokita najja kubawa ennamba ye katusooke tugende mu bibuuzo mpola mpola. Najja kubagaba ennamba tubeere nga tutegeera. Mabel Edith abuuza, hey doctor, lost almost all my teeth. Have upper dentures, bazita dentures, upper dentures, but can eat properly. How can you help me? Okitegedde? Ayina upper dentures naye alya bulungi. Oyinza muyamba otya? Upper denture kitegeeza ki omuntu atakimanyi? Kati denture ge mannya ag'okwambala. Gegana amannyo ebiseera ebisinga tugawanya abakadde. Ag'okwambala? Kuba abasinga mannyo gaabwe abasinga baba bagaluzinga gonna. So kati dentures ge gamannya ag'okwambala. Ati omuntu waba ayagala kintu kiri permanent kye tumukolera tukola kye tuyita dental implants. Dental implants ge mannyo naye nga tugateekera ddala direct mu ggumba ng'amannyo go bwe gaali. Kisoboka. Otyo tugateera ddala mu ggumba. Bwe tugateekamu ge gabeera supporting structures zagana amalala ge tugenda okuteekamu. Tetuteekamu buli linnyo lyavaamu tutugenda teekamu implant. Kati ye nga we gali aga waggulu tuteekamu implants. Tuyinza oteekamu implants nnya emu wano n'endala emu wano. Then kati we tumala oziteekamu ezo zennyini ze ziba zigenda okubeera support yagana amalala ge tugenda okukola ki? Okuteekamu. So kisoboka. Mabel Edith kisoboka ali UK. Angambye
ali UK naye kisoboka. Yes. Ibra Sena agamba, how can you reduce gum recession and what causes it? Gum recession abantu nga bano badokita nga babuuza ebintu bya anti munayi abantu bamanye ebintu it is a land world now abantu banoonyereza it is a land world era obanga oli mufere baba ikugudde mudda. Gum recession kyekiri kyembadde njogerako okubeera nga ebibuno biggwerera ebintu bibiri ebikozinga gum recession. First of all, the technique of brushing. Sisi wano na modo okulaga abantu ngeri gye basenyamu. Tujafuna gundi endala tusomese ekyo. Naye omuntu tosaanye kusenya mannyo back and forth. What? Horizontally ngodde eno nodde eno straight. Si kirungi. N'okusenya ngozza waggulu ne wansi. Si kirungi. Ebyo ebintu bikola ki? Because nga gum recession. Oyina kusenya ina circular motion. Ate n'engeri gy'okola kijyoteeka akasenya ku linnyo emataringa. Akasenya kano okatwistinga ku angle 45. N'okateeka ku gingival margin. Okitegeera? Lino we liba nga lyerinnyo akasenya okebasaako bwoti ne kabanga akali twisted. Okitegeera? N'ogenda ng'okola circular motion. Kakati doctor, onafunayo ekintu ne tukola practical ku bintu bino. Anti mbadde ngamba engeri gye badde sizye na modo kiba kizibu okukola okukibalaga obulungi. So kati next time when they Ibula agamba ayinza kigira kitegeeza ensenya n'akasenya k'okozesa. Abantu abamu bakozesa obusenya nga bulina bristles nga ziri very hard. Bristles bwe buno brush obubeera ku kasenya bunene. Bwe bubeera obugumu ennyo buba bugenda ku hurting ebibuno bibeere ng'ebikola ki ebigwera. So n'akasenya k'okozesa olina ofuna akasenya nkali soft naye ate si soft nnyo kuba tewekaba soft nnyo tekagenda kujja mmere ku mannyo. So ofuna akasenya tekali very hard tekali very soft. Okitegeera ng'obuli recommended Colgate bakola obusenya Oral-B bakola obusenya obuli recommended oba n'okufuna electric toothbrush. Mpima favored agamba, I want to send my son to you. Where can I find you, doctor? What number? Right now where you can find me in Bukoto at Chirago Complex. We are on 2nd floor. Room 223, Pasha Dental Surgery. A number yange eli 0775 98 72 26 ya MTN. Ya Airtel eli 0702 50 30 96. Wewe yagala kundaba personally because I'm at a clinic and I'm also going to, now in this COVID time I've started what we call mobile dentistry. Where nzijja gy'obeera yonna nze nenkukolerako eyo nengonjola ekizibu kyekyamanyi. Nanfuka ekibuuzo kyo nanfuka Nubra kyobuuza ekya reducing gum kyekiri ekya gum recession si kyekyo nsenya oyo tumuveeko. Muganda wange Lilian yabuuza amannya agagerekera mugatereza ne gaddawo bulungi. Lilian yabuuza nga gagerekera kugerekera kubeera kutya ate? Okugerekera kwe kubeera nga olinamu amannyo gaagamu naye nga tegali mu layini. Nga amannyo gano gali straight bwe gati naye nga liri bweri kyekigaleeta ekitera okuleeta ekimu ku early extraction tewakuula nga yakuula mangu either yakuula mangu oba nga yakuula late ate waba teyakuula sige gagamera abiri era aba yakuula kuba kati agaba gavuddewa. Kitegeera kati omuntu eyagerekera amannyo oba abantu abamu babeera nga naturally jjo zaabwe ntono ng'olubwalwe lutono kujja. Okitegeera kyekigaleetera abantu amannyo amamu okukola ki okugerekera. Kyetubakolera abantu bwe bato tubakolera kye bayita orthodontic treatment. Orthodontic treatment abantu abasinga mu Luganda bamanyi braces. Braces. Obuwayo obwo tubuteeka ku mannyo ne bugasika ne gatereera ne gadda mu layini. Omuntu wabanga alina olubalwe nga lutini nga tetusobola gatereeza na buwayo obwo nakaspace akatini kalina. Sometimes tujjamu kamannyo creating a space then tugatereeza ne gadda mu layini. Lilian kisoboka. Sandro abuuza doctor atubuulire price yabyo because I want to support him
naye alabika wa bbeeyi Dr. Smiles. buli muntu mutreatinga nga bwazze. Okay. Akitegeera ate n'ekirala nakyogerako ne buli nga nkola ku bamuunya bano abaana bwe baavuma nti naye tuli basawo at the end of the day. Nze kinsanyusa nnyo okujja omulwadde ne mukolako, tekinsanyusa omulwadde n'ajja ne mugoba. So first of all tunula embeera gye tulimu right now. Si nnungi, abantu tebakyakola, bagenda lockinga down kyetusuubira kuba covid atabuse. Otegeera bayinza okuddamu ne bakola ki ne balockinga down. So kati tuba tulina okukola ki okukwata. So toli wa bbeeyi nnyo? Siri wa bbeeyi, ndi wa bbeeyi yo gy'olina. Nze making sure I try to do something ekijja mu ssente z'olina. All right. Geoffrey abuuza, so far I have removed the 3 teeth and I still have 2 more ez'okugjamu. Akola atya? Oyo njagala mulabeko ndabe reason waki alina okugajjamu. Kuba omuntu tolina kubeera ng'ojjamu bujjamanyi. Olaba n'omuntu n'oba n'erinnya eddwadde tolijjanjaba n'olisigaza. Jose abuuza, nakozesa akasenya akatali kange by mistake. My mouth is sour for long time. What can I do? Tumufunirayo mouthwash. Dr. Sembera wano ku Muzindalo oli wala nnyo. So agamba yakozesa akasenya akatali kake, akasenya ako naye akakozesa mu nsobi nga si kake. Naye akamwake kali kasawalinga. Ka mouthwash. Omfunirayo ka mouthwash n'akozesa akoko. Akamwane ka becoming fresh. My sister Helen Nalubega, my sister is 6 years now, but amannyo ge mafu gasirira, and even at the beginning gali gasirira. What can I do to help out? Amannyo gasirira naye mwana muto myaka mukaaga ate gali gasirira. Abaana abato kiva ku keya y'abaki y'abazadde n'ebintu bye bali. Ajjukira omwana wabeera omuto baba woomerwa nnyo ebintu obuwoomerera. Dr. Cheti Musumbu buswiti waliwo abantu abayitaayita buswiti biki. So tuba tetujja buba bujja kubonoonera ddala amanyi. Kati akoze atya kuba yagamba gasirira from the beginning. Era ye mwennyini ne syrups zino abaana abamu balwala nga bato ne baba banyuze syrups. Syrups ezo zibeera bizibu ebiwoomerera bingi biba bijja kwonoona. Kati alina kukola atya? Aleeta omwana tumulabe kye tumusobola mumukolera. Shan agamba kiva ku kyamannyo okweyawula ne gava mu space ate atali ekitaaliwo before. Actually nandyagadde to visit him. Amannyo ne gava mu space. Ebiseera ebisimu abantu abamu bakuula amannyo ne bakuyetinga space mu kamwa kaabwe. Kati jjukira bw'obanga amannyo gonna agaali galina okumera gamera n'ojjamu lino limu. Over time bwe wobeera ng'ogaaya amannyo gano agasigaddemu gadriftinga. Lino lyekuba eno n'eno ne lyekuba eno. Olaba by'okreatingawo amabanga nga bagakuula. Nga yalijjamu nga bino by'omuntu agamba n'agenda n'afuna omusawo n'agamba erinnyo lijjeeni. Bw'alekawo eddibu amannyo gatandika drifting okugezaako closing eyo space. Naye bwe gadriftinga gava gye galina okubeera ne galekayo space. Kati alina kukola atya? Ajja nencekenenya n'endaba engeri tusobola oba professionally. Because abantu abasinga bamanyi ebyabwe ebyokugenda ewaka ne bagawayiteninga. Abantu abasinga balina kye bayita baking soda. Akozesa baking soda n'agawayiteningira ewaka. Naye baking soda alimu percentages za hydrogen peroxide ziri very high, ziri not controlled. Olumala omukozesa amannyo gaba gayenda beera very sensitive, gakumaleko emirembe. Naye wano eno Fem Clinic we use whitening kits eziri professional ezirimu levels za hydrogen peroxide nga ziri very convenient ku mannyo go. Ate era ne tukuwa ne aftercare products ebintu by'obogenda okukozesa nga tumaze okuga whiteninga. Kuba amannyo tugeerusa. Mugeerusa? Ng'omukazi bwe yeerusa tuga bleachinga. Negabeera meeru? Negabeera meeru. Nesibeera na effect? Notabeera na effect. Naye era nga bw'omanya ekintu ekiri bleached era kiba kirina okuddayo mu ki
ne mu kala yaakyo. Okay. So bw'oga whiteninga olina okuddamu era n'ogakola ki? Oga maintaining. N'oga whiteninga bupya. After some time, after like 1 year, Hey. you come back and be whitened then again. Okay. I want Faruka Joyce. Faruka, I want my tooth to be pure white. What can I use? Ndowooza mwine ezo gundi. Whitening. You can do whitening or bw'oba oyagala kiri permanent paka we can do veneers. Okay. Ne tuziteekako. Ono abuuza ebinnyo mu baana abato bye biki era biva ku ki? How can they be treated? Ebinnyo mu baana abato. Ebinnyo bye biki ate? Ebinnyo mu lufuutifuuti tujja ziyita canine grooves. Omanyi omwana omuto edda we yabeera nga akula, omwana wabeera omuto buli kyakwata akola ki? Ateeka mu kamwa. Buli kyakwata akola ki? Ateeka mu kamwa. Kati omwana buli lwabeera nga buli kyakwata ateeka mu kamwa, ebiseera ebisinga bafuna diarrhea. N'ekirala ne bafuna ebibuno byabwe bino amannyo bwe galina okumera ne bitandika okuzimba. Abantu bakiyitanga biki? Binnyo. Kati bwe babiyitanga ebinnyo nga batwala abantu ewaabwe bahabo ne bakozesa empagi ze bannyisa emuliro ne babakuuta ebinnyo. Naye nga baba tebamanyi nti bali mu kuaffectinga gali amannyo amato agatannamera. Okitegeera? So omuntu yenna agamba nti omwana alina ebinnyo, kye tukola tusooka ne omwana mujjanjabe buli kimu kikole ki? Mujjanjabe bino diarrhea gw'alina, zino endwadde eza bulijjo z'aba alina. Then ekyokuzimba kyebibuno era tukuwa eddagala ly'osiiga busiizi ku ki? Ku bibuno bino ebizimbye n'atereera n'abeera fine. Instead of okutwala omwana ne bamuteekako tutoma olw'oluusi amannyo agamu tegamera. Baba bagasse. Okay. Cells ezikola amannyo baba bazisse. Shira Flower abuuza nina bebi wange naye yazimba ebibuno. Ebiseera ebisinga ate ne bimuluma. Tumuwadde treatment eziwera naye ate bimala ne bidda. Kiva ku ki? Thank you Gospel Life. Kati era kyekyo kyennyini kyembadde njogerako. Zibeera canine grooves, ziba ku infections omwana zaafuna olw'ebintu byakola ki? Bintu byankwatamu n'ateeka mu kamwa. Okitegeera? Ajje atutuukirire. Tujja mufunira ekyokukola. Okay. Nandawula Latifa abuuza how to overcome black spots. Black spots ate ziziti? Black spots kaŋŋambe omuntu oyinza okubeera ng'olina ka black spot either ku lulimi oba ng'olina ka black spot either ku mumwa oba ng'olina ka black spot ku kibuno. But I think those are normal occurring things. Tekirina kutiisa. Tekirina kuba kati waliwo omuntu gwe bazadde ng'alina ebbalaku. Wali olabyewo omuntu ng'agamba banzaala nina ebbala naye linnuma. Maybe ng'ayagala kijjawo. Awo aba alina kutuukira cosmetic. Someone who does things cosmetically n'akitereeza n'akijjawo. But I wouldn't want anyone okireka teweetekako pressure. Mpozi nga kikuaffectinga nnyo nojja ne tukitereeza cosmetically. Okay. Nampijja Safina abuuza Doctor your contact kubanze eryange lyakujjamu naawo 1 year nga linnuma naye ntya okugenda mu malwaliro geegano. So njagala olukomawo nzijjemu. So ono ye erinnyo lye ayagala ndowooza lya enamba nagibawadde dda mpozi nga oyagala njiddemu. Enamba eri 0775 98 7226 eya MTN, eya Airtel 0702 5030 96. Zonna kwe ziri ku WhatsApp. Okay. Dentist I have almost 5 teeth naye nago nagakuula. Kisoboka bulungi nnyo. Nsobola bulungi. Okay. Helen kiki ekiviirako akamwa okuba ne bad smell? Ndowooza wakizzeemu. Dda. Kye tubayita halitosis eri oba mal odor. Okay. Oba bad odor. Ono abuuza Smell Uganda baby abuuza nyinza kukozesa ki okuwonya amannyo agaluma and how can I whiten my teeth? Whiten yakizzeemu naye agaluma era nga bwe nabagambye either welibanga obulumisi bw'amaanyi tulisementinga n'olisigaza
bwe libanga obulumi bungi nnyo tulikola root canal ne tumala ne tuliteekako akasaanikira waggulu oba kye tuyita crown n'olisigaza nga liri very fine. Okay. Mary Nabulima abuuza every year nzijjamu erinnyo nga lirimu ekituli ate sikyalya sweet lwaki gannuma buli mwaka ajjamu erinnya eririmu ekituli ajje tugekenenye tujja mubuulira kwe kiva era ekyo kwe kiva tukigonjoole tajja kuddamu gajjamu amannya ag'ebituli. Okay, dokita kiva ku kyamannyo okunywa ekintu ekinnyogoga n'owulira nga gasanyaladde ekyo nsuubira nakyogedde okasanyalala kw'amannyo. oluusi okusanyala kuyinza n'okuva ku muntu okubeera nga alina erinnyo nga lirimu ekituli. Okay. kuba erinnyo liba lirimu ekituli kiba kitegeeza part of the tooth which is sensitive is exposed, which is the dentine. Ekikuta ky'erinnyo ekiddako ekiri very sensitive ku binnyogogo by'ebyokya kiyinza okuba nkiri exposed nakyo kiba kirina kukola ki okugonga. Rehema Namagemba abuuza nina omwana wange gaamu ye yazimba alina emyaka 13 osobola ogitereeza with no side effects. Ajje tumwekenenye tulabe kye tusobola okukola. Manya ebintu ebimu manya nga tokirabyeko. So gaamu yazimba kye kireetera gaamu okuzimba nga bwe ngambye abantu kye bayita erinnyo kisoboka okuba nga is the case oba sometimes overgrowth ya gaamu bakuba abalwadde betuteekamu braces baneeno omulwadde azimba ebibuno nebikula nnyo okitegeera sometimes nga weetaaga obikendeezaako ku size obitriminga n'omuwa eddagala ne bihiiringa. Janati abuuza Janati Ukanda abuuza musawo lwaki bwensenyesa kologeti nsesema era lwaki ne bwensenya bulungi olunaku amannyo tegatukula bulungi. Kati mba njagala gye bulungi ampe history bulungi. But some people are allergic to some things. Nze okubanga allergy emuleetera okusesema. So I need to yaba alina okujja n'atubuulira buli kimu nga bwe kyatandika nga bwe ebbanga kimaze ebbanga ki bw'akozesa eddagala kibaawo okitegeera oba just ku Colgate netumuulaba engeri gye tumukwasaganyamu. Juliana Berry abuuza amannyo gannuma ate gamenyeka kati n'okulya kizibu nkoze ntya dokita? Ajje tujja gatereeza tujja gasementinga agamenyeka tujja gazimba tugazeewo agamenyeka mugazimba. Okay, hi Mr. Faruk nkusaamu ekitiibwa ekibuuzo kyange kiva ku ki amannyo okufuuka aga yero naddala eno gye gasembera ekirala kiva ku ki okuwunya akamwa ekirala nnyinza ntya okukuuma amannyo gange nga meeru amannyo okufuuka aga yero? Ekyo kiva ku nsenyambi. Abantu abasinga okimanyi tebasenya amannyo g'emabega galiwa gamabega gena agamannyo agasembayo tebagasenya akwata akasenya nakola naye jjukira gana amannyo agasembayo gegali emmere gegagayo emmere. So emmere ebeera kulinga nnyingi buli weerwako ng'ekola kiri kye nagambye neeguma bweguma ekyo kikalikirirwa first of all kiba kiwunya bubi kireetera omuntu owunya akamwa okitegeera kireetera gamuza okubuliidinga kye bayita kaboole okitegeera kati ebyo ebintu byonna byo bigatta awamu. That's the reason why era yeetaaga okujja amannyo ne tugooza ajja kubeera ateriiwo. Okay. Abiba abuuza how much is teeth scaling? Mitwalo 10. Teeth scaling ate kwekugooza kwekwoza anti ebikayisirasi bye nabadde nkwogerako biringanga bijirijimba bibanga bijirijimba ba byennyanja kyovola tugiyita scaling obanga ajjako scales obanga ajjako scales ez'ekyennyanja mukikolera 10 ekyo emitwalo 10. muganda wange Abiba okiwulidde. Habibu abuuza buno obunyama bw'omumannyo wakati bufuuse yeetaaga amannyo okugoozaako bw'omumannyo bufuuse reedi
ajja netugoza then nemuwa ka mouthwash nekabutereeza nebutereera nebuwona kuba kitegeeza bulwadde. Limbasa kyewabuuza is it possible to whiten, ekyo kituufu, yagambye akisobola okugafuula ameeru. Yo contact agigabye. Mukwano nakula omwana wange erinnyo naye simanyi nakula omwana wange erinnyo naye simanyi oba lyali lituuse okuggyibwamu. Amaze emyezi 6 tewameranga ddala, kati omukuula amalala ate ntya akoze atyo. Amuleete mwekenneenye tulabe kye tusobola omukolera. Okay. Ziri meka? Omani abuuza I have 36 teeth. Awo mbeera nina emyaka emeka? Alina 36 teeth. Alina amannya 36. Aba n'emyaka emeka awo? Obate 36 teeth. An adult person needs to have 32 teeth. So kati yo wa 36. Naye nga the abnormalities zibaayo. Omuntu nabeera nga yalina amannyo mangi ku ga bulijjo. Kisoboka? Bibaayo. Oba nga alina agasigalamu nga tagagyemu nga primary. Juliet abuuza Dr. Nsenya amannyo naye geeyongera kulwala. Bagakuddemu ne gasigaddemu era malwadde. Nkole ntya? Alina amannyo gakola ki? Akuula Nsenya amannyo naye geeyongera okulwala. Bagakuddemu n'agasigaddemu malwadde. Ajje ng'ekenneenye tulabe engeri gye tugatereezaamu. Agakudde ekimala neera n'agalimu nago malwadde. Ajje tugaddaabiize. Okay. Asta abuuza kiki ekireeta amannyo okugendamu ebinnya and how can it be treated? Kugendamu ebinnya ate bye bitya? Ndowooza era ategeeza bituli. Ki ekireetera ebituli? Mmere gye tuleka kumanya. Mmere. Buli weerwako bacteria zo zikola ki? Nga zirya. Buli we zirya zizaala acid n'atandika okwonoona erinnya eryo. Kati bwe kituuka ku biwoomerera kibeera faster kuba bazaala acid mungi. Yes. Okay. Joshua abuuza amannya agalimu ebituli bagajjanjabira ssente mmeka? Please thank you Farouk. Nsobola okugazzaamu singa wabeerawo omukisa. Kiri nakyogedde kodda ebeera emitwalo 6 okusementinga erinnya. Ogasementinga mitwalo 6. Joshua mitwalo 6. Ng'amannyo gakuluma wamu waliwo eddagala erisobola okukubwa n'omala ebbanga nga lya mwaka nga 15 kubanga nakiwulirako mbu ng'amannyo gakuluma waliwo eddagala erisobola libasobola okukuba n'omala emyaka nga 15 kubanga mbu yakiwulirako saafuna bukakafu teyafuna bukakafu. Ani abuuza? Kanyike Jamiru yabuuzizza. Ekyo sijja kulimba. Nze kyemmanyi nti omuntu owena ekizibu ky'amannyo jangu bakigonjoole obeere fine. Kati naawe yabuuzizza naawe Reme yabuuzizza amannya agalimu ebituli naye ne Waasinya gasigala gamuluma era nakyo ajje. Nabiira Dr. nina amannyo agavunda njagala kujjamu teekamu amalala. Ndowooza ayagala teekamu malala. Kisoboka bulungi nnyo. Okay. Kisoboka bulungi nnyo. Amannya agamabangabanga mugatereeza? Tusobola bulungi nnyo. Kiri kye tunagambye kye tuyita orthodontic treatment. Tugateekako braces ne tugatereeza mu line. Amannyo gaguba sige gaga yero? Gakwoza gaba gakwoza. Scaling and polishing. Nze neetaaga seeti y'amannyo nsobola okugaliisa ebikaluba like sugar cane kuba gano gonna malwadde sokka siwunya kamwa ate nsenya 3 times a day. Owulira? Asobola okujja amannyo ge mutaddemu asobola okugaliisa ebikajjo? Asobola naye gaakasente kubanga bw'abanga alina amannyo mangi nga gaavaamu tuba tulina okukolamuko ku zi implant ezo zi dental implant n'ate nga ezo dental implants zaakabeeyi.
so asobola oteekamu aba asobola oteekamu musobola okikola tusobola okikola. Safina abuuza naabire Safina, how is everyone mu maaso amannyo agavaamu omusaayi nyinza ompa magezi ki dokita, amannyo gavaamu omusaayi geetaaga kwoza, otumala okugooza nga nkuwa eddagala erijjanjaba ebiwono kubanga okay, ebibuuzo bino bigenda bigo. How much to wash my teeth? 100,000. mitwalo 10 okugooza. Dentist yankula erinnyo eryokubiri nerikutukako ekitundu, kati nyinza kukola ntya kuba linnuma? Rahma Abakari bambi abuuza ti omusawo yamukula erinnyo nerikutukako ekitundu, okitegeera, nerikutukako ekitundu, kati nyinza kukola ntya musawo? Oli yamukula erinnyo ate nerimenyeka, ajja netujjamu ekitundu ekyasigalamu nawona bulungi kubanga buli wasigalamu ekitundu kiba kijja mu mulumu. Okay. Mwebale nnyo baganda baffe, mwebale nnyo. Okay, kandooza katusembeyo ono Maria abadde akakasindika kati omuntu kiva kuki okulumwa amannyo? Waliwo amannyo okuluma obulumi naye nga temuli kituli naye nga amannyo gakuluma. Waliwo abantu abalina endwadde za sinuses oba sinusitis, inflammation of the sinuses. Omanyi mulimu ebituli muneeno mu upper bone eno etulako amannyo gye tuyita maxilla. Mulimu ebituli muneeno babiyita sinuses ebiyamba equalizinga air pressure in between the ears and the mouth and the nose. Okitegeera kati surfaces zaabyo ezo zitera okulwala nezibeera locked n'eminyira nga tegikola ki tegisobola kukola ki fuluma. Abantu bwe batyo batera okufuna amannyo nga amannyo ge gayinza omuluma gonna naye nga tewali kizibu kyonna kiri ku mannyo, ng'ekizibu kiri ku ki? Kiri ku sinuses. Era sinusitis oyo kasita omujjanjaba naawona kabeera fine. Bakijjanjaba. Dokita oli agamba, muganda wange ono ampeereza ka message aŋŋambye nti amannyo tegamuluma naye akamwa kawunya, naye lulimi lwe luliko obuzibu. Lulimi nakubulidde ebizibu ebivaako okuwunya akamwa. Sometimes omuntu abeera n'endwadde z'endala oba sometimes abeera nga mulwadde ng'alina eddagala ly'amira. Omanyi waliwo abalwadde naddala abalwadde ba kansa oba abakookolo balina eddagala lye babawa naye ng'eddagala eryo lireetera akamwa okubeera nga kakalu tekalimu wadde eddusu. Okitegeera abantu bwe batyo babeera nnyo okubeera nga akamwa kawunya. Tweyanziza nnyo, tweyanzege. Dokita ono nja mmuleeta tulage nga we basenya practically, aleete ateeke wano ebintu atulage omuntu asenya ati olulimi balusenya olulimi tebalusenya. Balina oddolongoosa, tebalina ddusenya, obeera nga alwera kuba bw'ogezaako ddusenya oba ojja duhatinga. It is a soft tissue. Ekintu bwe kiba nga kigonvu tolina kukozesa amaanyi. Kati olulimi ddwo oba olina kulwerako bwezi ng'ayero ekintu oyerako bwezi mmere. Kubanga omuntu buli bw'osenya n'otalongoosa lulimi, emmere buli weerwako ereetera akamwa okuwunya. Dokita tweyanza nnyo, tweyanzege. Mpozi ennamba yo, abantu bawe ennamba yo, ayagala nti ndi Najeera, dokita osobola okujja n'onzijanjabirako siina gatambula batukutte kafyu, nze osobola okuvuga n'ojja ewange n'onzijanjaba. By the way, Farouk nkwebaza nnyo olw'eno opportunity kubanga abantu beetaaga information eno. Abasinga bagyetaaga bambi naye tasobola kugenda na consultinga mu clinic. Bajja mugamba okulaba omusawo sente bwe ziti. Okitegeera. So nkwebaza nnyo, webale nnyo kwagala abantu, webale nnyo okuddiza ggwanga. It is a very good thing ky'oli mukola. Kati mu COVID ono abantu abasinga ebizimbe ebimu bayinza obiggala naye watukolera abayinza okuggalawo bwe banaaba kubaggaddewo kuba we yalina ekizimbe kya lukale
muri clinic yaffe Yeah. naye bwe banaaba bagaddewo I'm going to do what we call mobile dentistry. I have my car, I have my equipment. Ojja kuba onkubira bukubizi yonna gy'obeera. Nze nina authorization engeri gye ndi musawo tebajja kuŋŋaana kutambula. Mbatuukeko yonna gye muli. Mbakole ku mannyo gammwe. Tuteese kasente sente mmeka. Zompa kasente kange. Nkukoleko. Nze nkwe service yo. Okay. That is it. Baganda bange mwebale nnyo, mwebale nammwe tulaba. Mwebale nnyo tulaba. Bintu bino consultation bajja kukuba 10, abalala bakyajinga 5, abalala 2, abalala kati ffe tukuleetera abantu nga bano nakubuulira. So dokita wuno mumukozese. Tujja kuba tuleeta abadokita ab'enjawulo. Eno time tosobola tambula, tosobola kola ki naye ekintu kikulumirawo ffe tuleeta wano omuntu nze nkugamba buuza bibuuzo byo weereza ebibuuzo byo nti kino Nakatalekeka. I want to urge all celebrities abantu bonna bali influential mu Uganda okutandika okubeerako mu sessions nga zino oba okubeera nga information eno bweti bagiyamba okutuuka ku bantu kubanga yo mwina influence y'amaanyi mwina amaanyi g'amaanyi bantu bangi nnyo babatunuulidde bantu bangi nnyo babawulirira mu kye mwogera so mbasaba bannange bona ba celebrities ba musicians ba actors ba comedians mukozese platforms zammwe okusomesa abantu ebintu by'obulamu. In future I want to do a podcast mbeerenga we can talk about these dental issues in a funny way. True. In a relatable way esobola okubeera nga esikiriza abantu bonna okubeera nga bawuliriza. So kekatalekeka. All celebrities use your platform ki bakusanga doctor? On Facebook Dr. Serumaga John Vianney. My Facebook page. On Instagram Dr. Smiles UG. Dr. Smiles you follow. On Snapchat same Dr. Smiles UG. Kwoli ofuna ddi obudde obw'okugenda yeeyo? Oluusi nange embeeramu eyo nenkolayo ku video nenkola ki. Life is about, you don't have to be very serious all the time. Ku Twitter same thing Dr. Smiles UG. Okay. Tweyanza nnyo dokita, weebale nnyo naggaba information abalala tagigaba. Njagala nnyo era gyongera okukomawo. You can come back as many times as you want. Kati kye tujja okukola omuntu asenya atya. Muganda wange illustration. Era kino dokita ono waaliye kubeera. Dokita tweyanza nnyo, tweyanzeeko. Nammwe mwebale nnyo bambi kujja. Alright. Mwebale nnyo mwebale ddala tubadde spurred by Sozo agamba nti oba olina byonna ebyawaka ebyomunju ebya restaurant nga biri mubeera nnungi bimutwalire oba mukubire yabikimaawo wooli ne Sula kugamba nti oyagala gula mmotoka obulamu bunyuma olinamu akamotoka genda akakuwe ku kibanja mpola omusasule akuwe kaadi bwe bityo bwe tubadde mwebale nnyo baganda baffe abatufollowinga mwebale subscribinga mwebale kola buli kimu ffe twewaayo okubeeranga tugezaako okubaleetera abantu bano ab'enjawulo abantu ababagasa abantu abagattako si buli ssaawa nti tubaleetere ebigundi gundi yakubye gundi yakubye gundi tubaleetere ne bano abantu abavunaanyizibwa akubuulira ekintu nga kiri ekikuluma abantu balina ebizibu eyo mu mayumba abantu endwadde z'abaana n'abaana abo nabo ndowooza dokita amannyo g'abaana ndowooza abaana abato tujja kufunayo omusomo gw'abaana abato omuntu akuula atya amannyo g'omwana omuto buli kimu ekyamannyo omuntu afubutuka eri n'akuula omwana amannyo tugenda kisensera buli kimu ekyamannyo tugenda kisensera. Tweyanza nnyo tweyanze ke tukwatagane next week mwebale nnyo mwebale